Aha, katandika ukumenya menya wiki etambu date ya matiti okuva ku Sunday wetu asemba. Ya wiki badde mbyenja uro abiwera wera ko. Mubadde mu amahulire gono mulenzi Beniganta. Badi Buraka. Abiyawa kafero bimanyi bya Big Eye katutandikire wa. Tutandikire wa Big Eye yao. Tutandikire wa Big Eye. Na Big Eye yavayo. Nalaga obutali bumativu eri omukulembeze w'eggwanga ne bannakibiina kya NRM ng'agamba nti ababeereddewo ebbanga gwanvu nnyo nga ne mu kalulu akawedde nti yatambulanga n'omukulembeze w'eggwanga ng'amuyimbira naye agamba nti tafiiriddwako nti yenna akoze aweddewo agenda kufa ng'ekimutta bizibu byaki bya ssente nti yagula ennyumba omwaka oguwedde mu mwezi gw'ekkumi ennyumba eyo n'agigula obukadde 40,000 Big Eye naye nti ssente ezo n'asasulako ekitundu tezaggwayo simanyi oba kitundu oba katundu kuba yasasulako obukadde 6 obukadde 40 n'asigala ng'abangibwa obukadde 13 ontyo kaakati nti ate byali bikyali bityo kubanga ebbanga lye yali awadde be yagulako ennyumba okubasasula alaba ligenda liggwayo yali asuubira okuba nti omwaka guno at least bwe gunaatuukira mu mwezi guno gwe tulimu ogw'omukaaga oba oliawo ssente yali badde azifunyemu naye najja n'agibibwako ekizibu mbu abantu ba People Power nga bamuli bubi nga bwagenda ku stage okuyimba bamukuba obucupa kaakati abantu ne balekeraawo mbu mupangisa mu bivvulu ssente ne zimulema okufuna mbu kati okuva omwaka guno bwe gwatandika musajja wattu takolanga n'ekikumi ontyo ate obudde buggwayo contract agreement oba endagaano gy'yasayininga ey'ennyumba endagaano erabika egenda kuggwako obudde bugenda kuggwako ng'ate ssente zeyawaayo tezimuddizibwa ng'ate okuleka ekyo yatunda n'emmotoka ye ng'era ayagala kusasula ku nnyumba eyo kati kitegeeza mu kaseera kano Big Eye talina mmotoka n'ennyumba ekyamulemye okumaliriza kyokka ng'ate ne wansula nawo bamubanja baagala mmugobawo kati nga yeebuuza omukulembeze w'eggwanga bw'aba nga yeeyita jjajja w'abaana kati oba jjajja buli ludda wa nga ate muzzukulu we wuuyo embeera eri emuli bubi ne Big Eye akimanyi nti abantu bali mu COVID-19 waliwo n'abatakyakolera ddala abayimbi naddala kati kirabika yeebyo tebimukwatako kubanga okusinziira ku njogera ye alinga atamanyi nakukimanya nti ne coronavirus waali kubanga nze bwe mbanga seerabidde nga nzijukira bulungi okuvanga ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokusatu teri muyimbi mu Uganda yali ategese ekivvulu n'atuula n'akisolooza ekituufu tegeeza nti embeera mwali n'abalala mwe bali ng'ate ye tumulaba okuba nti ali ku levo eyawagguluko ku bayimbi abalala bangi abali mu ggwanga ate yafunako 3,000,000 nga tuyingira bwe twali tuyingira COVID yawo mu mwezi awo ogwokusatu nga gwakatandika omukulembeze w'eggwanga yamuwaayo obukadde 30 oluvannyuma era lw'okwemulugunya nti aba People Power bamugaanye okuyimba mu kaseera ako nzigira liya akamala okuva ku Freedom City gye bamukubira obucupa n'awaayo okusaba kweri pulezidenti nti asaba ayambibwe n'amuyamba n'amuwaayo obukadde 30 kati ebyo byonna takyabijjukira ayagala omukulembeze w'eggwanga amuyambe naye ng'ate kisinza omumalamu amaanyi agamba nti bannayuganda bamujaziyinze nnyo nti bw'atunulamu okuva lwe yakwata akatambi ako okulaga obutali mu mativu byali nti bannayuganda kumpi bonna obwanga babumwolekeza babumutunuzaawo emidumo gya munno bagamba nti talina kisa nti bannayuganda bonna bonna bali mu mbeera mbi kinaye ate ye agamba atya nti yeetaaga 13,000 okugula ennyumba nti Big Eye nga yaani asula mu nnyumba ey'obukadde 40 ng'ate bamuwadde bube ne matiti nga tutunuddeko ku bayimbi ab'enjawulo ayinza okuba alina omuyimbi gwe yali yeegomba kuba abayimbi abasatu okuli Chameleon Bebe Cool ne Jose Chameleon Bobby Wine bonna ayinza okuba alina be yeegomba bw'aba abalaba b'ennyumba zaabwe bazizimbye emyaka emeka yayagala kikola myaka emeka akadde kale kukwabo bonna azimbidde ennyumba emyaka emitono giteekwa kuba mu 10 bazze nga bazizimba mpola ne kati yayagala kupapa oba ayinawo project gyayagala okuyisaamu okusinziira ku kulaba kwange akwenda bamu ebintu bino mpulira ndowooza nti Big Eye si mumativu nga ye omuntu nti banne baabadde nabo mu mbeera eyo kuba nabo ngabo balaka balina struggle eyaabwe okuli ye okuli Bebe Cool Catherine Kusasira okuli Fiina Masannyalaze okuli Jennifer Fulufiga
Balamu kogata ne sepapa nti abasinga obungi kwabo bonna baweebwa emmotoka ate ez'amaanyi kati bwatunula jjukira ya kabakabayo luli yali amanyi nti bw'anaakaba banamotoka ezo ku ze baali bagaba ez'obukadde ebitaano kati n'alabika okubanga ate baamugema mangu ne babumwa obukadde asatu kati ndowooza awulira alowooza nti bw'anaasaba ng'ayitira mu mmotoka ayinza obutafuna mmotoka kati n'akyusaamukko n'asabira mu nnyumba naye ng'ero bw'otunulamu rangi ya ssente z'ayagala obukadde na nabali emmotoka ze baafuna ez'obukadde ebitaano olaba nti kyabala nti kati ku bukadde buno ebina bw'agattako obukadde buli asatu bwe baamuwa kale era ne bamugulirayo kuba kati agamba nti ayagalayo ko n'emmotoka kati ayina obukadde nti bw'agamba nti njagalayo emmotoka ti sibajja mugulira emmotoka ya bukadde ataano kati bw'agattako buli asatu obwo kikinaana n'agattako nabuna ebina bw'asaba bwe bukadde nga bina mu kinaana ne bigaya ategeera bulungi oba bigaya agamba mbu ategeera naye ennaku zino okusinziira ku byayogera alabika ayina stress nyingi ayinza okuba tali mu mbeera nnungi yeetaaga lihabu mukyala wo gwe bayita Donizera agamba nti okuva lweyeegaana abalongo abaabuuka mbu byebizibu ebyo nti obiva ku balongo mbu abalongo yabeegaana ba Donizera n'agamba yeetazaala ku balongo naye nga ba balongo baaliyo Donizera ye bw'agamba era yeeyita Naalongo nanti era omukyala yagaba omwana tobiwulira ebyakafeero bwe bagamba mbu yagaba omwana naye kati bano abaana bo tebaaliwo Donizera yagamba olubuto lwavaamu bo kaakati olubuto lwa lwavaamu ku Donizera entambula gy'atambulamu kati Big Eye ajjawo kakafungi abaana baali babe naawe oli ttiimu omukulu Big Eye siri ttiimu Big Eye oba ttiimu Donizera naye ate bw'obeera ng'olina omukazi w'omumanyi ayina embalira bw'akugamba nti olubuto lwavuddemu lw'otagenda kebera DNA kubanga kakati olubuto lwavuddemu ng'abaana baabaziika nga baali bato obwenkanidde awo ddala kituufu osobola okunoonya DNA awe n'ogizuula okakase nti abaana baali babo kati ofundikira ogamba nti Big Eye anaafuna oba Big Eye ajja kufuna omukulembeze w'eggwanga ajja mmutunulamu yadde ayinza obutamusasulira ssente zonna naye nga bajja kufuna enkwata gye bamukwatamu kubanga kati ensi yaffe we yatuuse olaba nti abavaayo ne balaga obutali bumativu mu lujjudde bayambibwa mangu okusinga abalaga obutali bumativu nga basirise tutandikira ku yongerao ku bad black era ensonga yemu olaba nti bad black ensonga yeyakoleddwako mangu nnyo nti bad black na yali kodinga akalango nga ayambako mu kulwanyisa obulwadde bwa buno bwa coronavirus baakunga abakyala abali ku nsalo z'amawanga ne bamalaaya okwewala abasajja bano abavuga ebimotoka ebinene batwaka drivers so anti n'atakasula ng'ate yalina okusasulwa agamba nti yalina okusasulwa obukadde 15 oluvannyuma lw'okwekubira enduulu nga tebamuddamu minisitule y'ebyobulamu yavaayo n'emala n'egamba nti bad black okola akalango kano yakakolanga munnansi alumirirwa ensi ye n'olwekyo tagenda kusasulwa ng'amannya ge gaakyuka e charity nti yakolera mu mbeera ya charity ne kampuni yennyini ya Precision nayo n'evaayo n'egamba nti omukyala ono tebalina ndagaano naye bwe yalaba nga tekikoze ng'ama bad black n'akyusa enkuba y'ekintu n'akuliyetingawo peegi ku Facebook okwo n'atandika okwambala obukofira wa People Power n'alangirira olutalo ku NRM butereevu ontyo nate omukulembeze w'eggwanga tamusosodde yategeeza nti ayina ka lisiti k'agenda okufulumya bakasitoma be n'agamba agenda kufulumya lisiti y'abamu ku banene mu gavumenti muno mbu nga yali abaguzizzaako ku bintu bye byatunda kakati oluvannyuma lw'okubakuba yabakubidde ng'ennaku ndooza nga bbiri zokka amangu n'embiro omusajja mukulu kirabika ye nannyini strategy eza NRM Balambalo Gahala n'amuyita mangu n'aba nga atereeza embeera aleme kwabya bantu mu mbeera eyo atolowooza gaakedde bbiri tezaaweze nga bad black bamuyita Balamu ng'amuyita ng'amuwa ssente ze yadde tebaatubulidde bungi bwa ssente naye n'amuwaayo awo ebokisi ennene ejjudde obugule bwa ssente naye nga ssente nga mmeka olowooza
Sente zite kukubanga zinzo kubanga tizaweze bukade bitanu. Neba di blaga ngabo yera gata inza ziteka ku Facebook. Era manyeja kuziteka kwenye huja. Yari bada ziteka kwa inza kubaka wanyi. Na yenge bate kukubanga paine kwa atajiba mkutemu. Kubanga body blaga siye mtu wa sirisika mangu. Kubanga nengo yezibari bamuwa enkofira ne sati za NRM na zua yali azibari zanga agamba kacheta agato uruwa mazo muwa sente zino nadamu na alangi kati atengo urutaro aluolekeza people power jiyaba deyaka ingine nako mbili. So kati ulama nchwa mtu wa vayo na complaining inga mpuri lando za kibigi ayo cheche tunayisharima. Nchi wanawe la kumikutu jino eja social media juki na chivala gami nchi akaluke tugenda bagenda koze sanyo emikutu jama uli denga na social media kwa jitande katika geza nchi biga isinga ada kwa social media na natanika okupa government na kumikutu jama uli denga kwa katagwa kwa TV nchi government inga yo mkuru president Museveni neva ne bagia kwangu okuvayo wa mzivo mumwa kubanga chijia kuba chibatira akalukubawa wanuwe tugendo gena kula wabantu manji nyunga baba yunga baka haba wanu banja bachi asidise nga bachi manji bali nze buli nzi bali gamenti kati ya wantuwe wandi isi zo bemiranga DJ Michael tagena kunda kwa kusa tu DJ Michael na yate kwa kunda jia kunda akabe mumteke wabili aino kukaba bamuwewe kusente okay mati katu ataku biniganta agamba ati ya Fiona biniganta waluwa mwala bamuitaka nkwa sa Fiona agama nti biniganta ono ya musanga mokirabu mbuna yeta wangi menyoshi genze wala elane bawa kana ni wagenda te ya mwlekeda namba ya mbuna ya liya katu ukeka nafuna akasimu akabu uomu lenzo yu kubaita biniganta omu imbi ila namwe ya njuri la buru nyiti na basa andikira woku njene wafumuka wa muku wano mbuna ya mbuluwa yu munga biniganta amuita agendeko ewe echi watule ila nga agenda yonti ile vyari wo vyari wo nga bamala bao kana ngera mbunga mbukwa ukana nga msumi zoku mwa bine viko file bine neva ita edi soho hey viko file nevambala kumutwe ndiyo nga mugamba na echi no chodja kundo chinono mruli omulala katibwe ya gena na amala yoko banga ya mwezi nga kumunga damu wa mkumi lantio wae Fiona watiango zeno ono na chiedi soho choche na kusubiza akatego mutezo oro munaye nga Fiona akankwasa akwata kubo nga dae echi watule ontio ngeichi kofira mbo bachimua mbungano kusoba asoberayo hey agendo kudeka ata agendo kulaba nga embele la vike chuse ontio mbunga bagi nyabali batiro mucha alira bulimwezi tachabalava ontio munaye nga kubira Beniganta nga mugamba nti ndira vika andiru vuto Beniganta nga mugamba nti mwana guo yoga ani ya kugamba nti nze njagala olubuto kitegeeza okunda okunona edi soko wabadoze kuntega olubuto ntio mwala nga mugamba nti sike kyo naye mbadde nsabo kirize olabirira olubuto kuluno kubanga naluje kugwe na Beniganta mugamba nti olubuto lujemu bwoba toyagala olubuto kulujjamu ebisigadde gw'omanyi abayimbi ng'emize gyabwe bakola abasinga obungi batera okukola ng'omuwala agaana okujjamu olubuto nga ya gamba tasobola kujjamu olubuto kubanga ne sente mbwe zirujjamu atera Beniganta ayita zimuwadde ontyo nagamba oboli awo nti musajja ono ajja kukkiriza olubuto bwanalaba ku mwana kalinda omwana amuzaale oboli awo anakkiriza omwana nga amuzaala Beniganta ng'era omwana amugaana ng'amusaba amulagire kale gye bamuzaala yagenda alaba abakulu era Beniganta ng'agaana ng'amugamba nti maama ne taata baayawukana dda buli omu yakwataga geto ina gy'ogenda bajja nga bali 40 kati munaye omuwala ng'agumiikiriza gumiikiriza nga bw'omanyi nti oli taata wa mwana wo si kirungi kumuswaza ng'ate ye taata wa mwana wo kye tekijja kuvaawo ng'amubendekereza mpola mpola alabe ng'anakkiriza naye nti omuwala agenza okulaba nga Beniganta yeefudde w'amaanyi nga talina kyakkiriza bwato kwe kuvaayo namwanika n'agamba nti ayagala Beniganta amuyambe akkiriza omwana baba tayagala kukkiriza mwana banga tamuweka kasa bagende babakebere endaga butonde era omukyala minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana n'abavubuka Florence Nakiwala Kiyingi ensonga yazingiddemu dda ayagala Beniganta agende bamuggyeko DNA n'omwana amuggyeko DNA
balabo badala kitufu omwana uwe wabango omwana uwe nakirizo mula vidita chinabuzi wagana biniganta asiwe gejo sivu nenga biniganta azenyo mu downtown ya kadeka norwe guli lelio awade nyachari yeri waguru nyonga bantibanda mutegira biniganta kabebu za biniganta muyimbi guli lelio nizo kumukorela no guli lelio nizo kumukorela okumuja yon pola mpole no abantu waso kumutegire nyo tugenda kusonga ya bucha mani okubwa bucha mani ya kubidwa na yevami na yenga echamu kubiza mbu ya wade aleta waba gaita bali gaita matanta anti waliwa abantu wade basigeza kukusengula mchalo ya kulida chitongo lecho ya wabaita ala sisi Farida ya wade inaka abantu bageza kukusengula ngabese enza mvitundu jibata inakuba mvitundu evi entobazi Rugala asonga atute enforcement banga atute abakuru wago abavunanyizwa kukusengula abantu abesenza batasanye kubera kakati olokuva nga ebitundu bino bya mugeto saidi ze Rugala ngate omukuru oyo Buchaman nti yaweebwa obukulu president nti yamuwa okumuwa advisinga ku nsonga za ghetto kati abavubuka ne bamukubira essimu ne bamugamba jangu olabe embeera munnaye gwe bakwata ensonga zino kati mukugendayo mukwekuse ate abantu ne bawaga abavubuka b'omugetto ne bawaga nga balabye ku munnaabwe kati nekiteberezebwa okuba oba ba police bone ne bakisuubira nti kirabika omukulu ono yalese akajagalalo mu kitundu ne bamukwata ne bamuteeka ku kabanga liba kuba nti enkwata gye bamukuttemu oba oliawo yasusse beyambisiza amaanyi maanyi ng'ate omusajja gwe babadde bakwata alina obulemu nti ne bamuwaliriza okuyingira munda wansi mu motoka ya polisi ya kabangali ate ng'okugulu kwa Buchaman tekweweta gana amajega atero tugamba nti abiri mu bbanga gabadde tegaliwo amajega abaddewo naye nga bomanyiti bana abasajja abadde balina emigemera wala ate nga amajega Bucha goga ogana bwogganyi boogera bigambo oboolyawo baalemereddwa aya basi akadde kana ali ludawa akaseera kano ali mu ddwaliro nakasero bamanyi gye babajjanjabira abakulu ba pulezidenti ebamutuusite basooka mutwala ku Malcolm ekibuye omukulembeze w'eggwanga n'atoowa oda nti omukulu ono agibwe ku Malcolm atwalibwe ku ddwaliro ly'abakungu e Nakasero era mu kaseera kano ali Nakasero bagezaako omujjanjaba naye agambye nti oluva mu ddwaliro yeetaaga abapoliisi bonna babaamukwata agenda bba ku bantandaalo manyi yagiyita ntandaalo etayagala kamanyiiro nti n'asobola oboolya omunaate tunagamba kiyawulira amaanyi ageewulira matiti ensonga za pojo bukafeero zituuse waggwe engeri gy'ozirabamu eyo saidi ensonzaugenzipojoyendaba kuba kati bisirikirwa yavuddeyo ate n'agamba nti alina DNA samples z'omugenzi Paulo Kafeero nange byansobedde awo ate ng'ebbanga lyonna abadde nga asirize kubanga agamba nti ye yatwala omugenzi Prince John Paul Kafeero ku musawo eyamuggyako DNA test wewaliwo enkaayana nga waliwo omusajja omulala agamba nti omwana wa Paulo Kafeero gwe yabayita Blood Dinner nti mwana we so omukyalo ono agamba nti ye yatwala Prince John Paul Kafeero mu ddwaliro n'aggyibwako DNA sample kikati ate DNA sample omusawo yakyagiina yasigalayo naye jjukira ebyo nebyonna bibadde bigenda mu maaso nga bagamba baziikula omufu tebamuziikula nga bisirikira ate asirise kati twebuuza lwaki abadde asirise ebbanga eryo lyonna lyonna ate kati mu kaseera kano ng'agamba nti sampo ngirina kubanga eyo yali solution ey'amangu ennyo okukolerwawo nga tebannaba nakwogera ku byakuziikula mufu nti sampo weeziri kubaffe kye tumanye nti abasawo nga bo balina endaba gye babalabamu nga banjawulo tebabasuubira kuba nti basobola okulimba yadde oba oluusi kisobola okubaawo kubanga munaye kiri kiva mu mutima gwa muntu so ffenna twebuuza kijja kitya okubanga kati saawa zino bizirikirwa atugamba nti samples weeziri ng'ate bulijjo tayogera ate kijja kitya okubanga bisirikirwa ate yennyininnyini era atayinaayo mwana wa Kafeero omuntu ye omu ng'agamba ye yatwala Blood Dinner n'amutwalira omusawo omuggyako DNA sample kyokka samples era ne zivaayo nga ziraga nti Blood Dinner si mwana wa Kafeero
nange byanso bende akimpulira ndoza nti okujjawo suspicion obo kujjawo okubusa buso okukonna mugenzi Drift Joe Paul Kafero agenda kusonyiwa mutima murungi akirizazi kulwe kubanga bono onyabu yenkanya tolina mwana gogenda kumatiza nti okusinzira ku bisiriki wa engeri ya chanze mwebe pia da inzo kubanga mutufu bambi mkazi watu na yasoka kutia kuongerera wo nti nina sample zezo nga bayi inzo kuloza alimba na yobu ulia wabira wira wala watagenda kukiriza mangu chitufu kakati mpuni nando ze chizo kujia obutakanyo obo na kubanga ze chino zenyo kusinzira kuzi nina angu mwenchila pia kubanga vya o abana vangi nyaba seba za deba hapo na delaba mama nga baba buuza chitao ya chitange yaani nga mama taina tata wa mwana kwa mwala gani tata wa yono so abo nabona ama nyobu lumi chichiche chitegezo kubanga taina chitao nga te mama wapu gamba chitao yoyo nga chitawa nga baganda ba chitao baba nene baga mati siya kuzala mpulira nga chirumanyo ato wano mboganda sija angucha haku tandika chika mcho gambe nga we sina tata katandikecha echikechangi kabaka ilikaya abitandika wakuja mga kabaka ya gambi enti tutangisewe chikabu enti chigundi ya chitangise ya chedidi ok chite gezaba na wano veta agobo enkanya so ingeri yoku jawa obo enkanya wabama nga bauli lantio kuzikula Paulo Kafero obo enkanya wabasuhoro kufunda bamuzikule wafuno obo enkanya wakusinga abantu watu kutingana Swazi Kafero bakubye moru imba boru gana mbubabi nduuli dao moru kuba Swazi Kafero lukubye oru imba oruuli dao imba uhimba nduli nene mpuli denga uli ze mkuhuli na nsose kuhuli langu uli imba alwa waka milioni balu itaba yudoba katupakase tupatika nila kuba burungi mpuli nde mtambula buweruti katene mpuli la mwela kafize niko uli imba alwa kafere uli wadipo so atabunde tabundevu atunekari okuimba po okuimba akumbanyi aimba burungi atene timing ye nungi nti aimbide mu kiseera wekiri nti amawulire gamutunuulidde nnyo kiyinza okumuyamba oba olyawo bangi tubadde tumuwulira nga tumanyi nti Swazi gyali ayimba naye nga bw'obuuza omuntu timbuliayo akayimba ka Swazi ke yayimba materi akamanyi ate tusembyeyo no mukuru Kristo Panda omwana owekabonera wano ya Kristo Panda Kristo Panda bambi yazaala omwana gebuvuddeko awo naye nazaala omwana nga omwana ali yazaalibwa akoye kati mukumuzaala nti nafuna ekizibu ku bwongo nga obwongo bwetaaga kulongoosa naye nti mu mateeka g'ekisawo ng'omwana omuto tebamulongoosa nga yeetaaga okulinda asooka avumbevumbe muko alyoka alongoosebwe naye nga okusinziira ku mbeera ebaddewo oba n'obuzibu bwe yafuna bwongo nga tebumusoboze taate kukula kutuuka ku bbaali asobola kulongoosebwako kati wiikisi bbiri emabega awo nti omwana ono n'ava mu bulamu bw'ensi yadde omukulu ndi yasooka kutubuulirirawo ng'agamba nti yayagala agira kikuumye nga kyatyama kirabika yayagala mawulire gatuwa ku lunaku lwa bataata nga abadde muvumu nnyo abadde muvumu nnyo ate nga n'ekirala nti babadde balina pulogulaamu zaabwe zinezitera okubaawo ku wiikendi ng'oba olyawo kiyinza okutta mbolaali y'abamu ku banne baweereza nabo n'abafaanizi be n'ayagala agira kikuumye nga kyakyama wewawo sebo matiti njagala kwerekereza mugambo ky'obusembayo wiiki ogiraba otya wiiki wiiki era omusajja bigaya yakyagenda mu maaso n'ensonga ze akyayagala okugusa ensonga ne badi bulaka tumusuubira okwemulugunya naye akafeero mbutata wa Kafero ali Rwanda naye jja nayo sitoole embu naye tata wa Kafeero mbutata wa Kafeero bamuzudde ali Rwanda omutuufu atalina nganga mbu oli omunyarwanda yali akola mbikajjo bamuzudde mbu ali Rwanda kale tunabiwulira munnaye fe wetuli abantu tujja kuba ensonga tuzibatuusaako bannabyabufuzi matiti mmwe nga bali ku social media emitendera giri gitya okulangira ku peji yammwe bannabyabufuzi okulangira ku peji ezi zaffe abagenda kukifunamukko obuzibu kubanga zijja kubeetaagiza sente nga nyingi twagala kubasomesa nti abo bennyini nnyini kati be baateekawo omusolo gwa OTT nga beerabidde nti gy'otega amaggwa gye bakugoba bakuzza ne batuteekako omusolo gwa OTT ne tufiirwa abafollowers baffe abatunava ku social media
ate kitukoze bulungi kibanji kuba nabi abufuzi tebamanyi kwesa social media aya bas banji kubone kuba MPs waliwo nabataina ya the account ku Facebook webale naba inako zi pages kulika abantu 10 abagoberera kiri e Masaka wano kikekasera katufu tugenda bagabane ku magoba oba bagabane ku ntuyo zaabwe kati jibate gama kukwadi ya wagobi ya wabazi za powe tuli ila tuli wili ndo kubawa pages za fe bazi kubireko kampaini fe tuli na chivina tuwa gira kino bachiri na yetu wekubio kubawa service ya kubawa platform bakubireko kampaini ziza avu na yewa jenga venyeweze ziza kare sebo kukwazi okay yembera bwesodo kubate nge tambula matiti bwesodo kubate nge abategeza genda ku Facebook goli munabi ya mfuzi gama ntiyoga kubera kansala nanti mwaba gama nti OTT ya vampari ya menti mwaba abitegeka kati matiti ba natabata awade taba nagenda yu genda ku Facebook munonye yugereko na ya kubulite mutandiko kuranga.